Webale nnyo agwe na wena wena ate munnange atwekuumiddeko waneeno okumukutu guneeno wa Wiglef Edika munnange nate nkomyewo n'amawulire aga Sobbi mu details. Nkomyewo nkunnyonnyole byavudde ku ki, byatandise bitya, obuzibu bwafudde wa era abamuse batya. Ono munnange omukulu upade Serunjoji abangi bammanyi nga munnange Sobbi. Era abasinga bamanyide ku bikolwa bye ebyokubba mu kibuga Kampala. Ngono nno munnange ekibiina kye kibadde kisinziira wali eri Sajjaali mu Kisenyi. Era munnange okusinziira ku mawulire agafuluma kati ettaka lyasizza Sobbi omubbi lyamusizza bamutiddewa nno munnange abadde eri Sajjaali egomba mu maddu okusinziira munnange ku mawulire agafulumye. Etake ya siza Sobbi omubbi munange lyabaddeko ebiwayi ate munange bibiri nga bw'oyinza okulabika nga ate ogamba era nga ebiri kayanira etaka lino lyabaddeko ebiwayi bibiri ebyadde bikaanya nga kwabaddeko nsaidi ya omwami Kaliisa oyo yagambye okuba nga agula ettaka ate n'ekirala nga kiriko abantu ab'enganda z'omugenzi Paul Kibi era nga muno mwabaddemu omukyala gwe bayita Deborah Nagatya Baton Kiweewa munange ne Nabaka kye kyabadde ekiwayi munange oboolyawo ekyokubiri era nga bano be baadde bagezaako okulabika nga bakayanira ettaka wabula byatandise ku ssaawa zaabadde nga mukaaga era munange musajja wali eri Ekibaale Village kukaalo ke bayita Kibaale Kigumba Parish Maddu sub county byonna byonna nga bino biri mu district Gomba munnange ekibinja ky'abantu 50 nga balina emigo wamu n'amafumu bano munnaye baalumbaganye abantu abalala ababadde bagambibwa okubeera nti baaleeteddwa okubeera ku ttaka era nga baaleeteddwa omwami Kaliisa babeere ku ttaka lineeno wabula wakati mukulwanagana bagenze okuvaawo nga Sobbi ye bamuse era nga yabadde akulira ekibiina ekibinja kiri ekya saidi eri ey'omukyala gwe bayita Deborah Nagatya Baron Kiweewa ne munnange Nabaka oyo Sobbi ye bavuddewo nga munnange bamaze okumutta wabula n'abalala bangi be bavuddewo nga bakoseddwa era bagenze n'obuvune olw'okubanga nti ensonga ebibinja byabadde ebiri nga bikubagana ekyaleeteddwa bano ba Deborah Nagatya Baron Kiweewa ne Nabaka babadde bakubagana n'ekibinja kiri ekya omukulu Kaliisa hano munnange bitandika bitya ettaka lyabadde balwanira lyali lyagulwa omukulu Kaliisa nga era yaligula mbu obukadde 10 beddu mu 2007 wabula nga ku bukadde 10 ono yali yasasulako obukadde 20 gokka ag'ensimbi eza Uganda eza wano wabula munnange oluvannyuma ono nga yakamala okusasula ine ettaka munnange olwo kino ekibinja ky'abaana abagamba okubeera nti nno be baali oboolyawo abazzukulu n'abaana b'omugenzi Paul Kibi munnange nayo baavaayo mangu nnyo nga bakizudde nti ettaka lyabwe baagala okulitwala ne bajja n'ebiwandiiko era bwe batyo nga bajja n'ebiwandiiko by'ettaka nga biraga nti lino ettaka lyali lyabwe era bo nga bagamba nti tebalitundangako era kino nekirabikanga nti omukulu Kaliisa yali asasudde obukadde bwa 2007 nti yali yabusasula omuntu omukyamu oboolyawo ku ttaka wabula bano okulagira nti ekintu baali siriyasi nnyo abaana basatu nga bakulembeddwa Deborah Nagatya nga Baton Kiweewa ne omukyala Nabaka munnange baagenda mu kkooti bwe batyo nga baagala ensonga zino eno zirabike nga azigonjoolwa mu kkooti baddizibwe ettaka lyabwe munnange anno bwe batyo nga ebintu byo tebinaakuggwa obanga tebanneesootinga ne Kaliisa yali aclaiming okuba nti yagula ettaka lino eno munnange baalabikanga baalabisenga munnange baaleese ono Kaliisa we yategedde abaana bano nti bali ebintu ebiri mu kkooti ono munnange yagenze direct
Eringa naye aleta ganga y'abantu nga agamba nti batandike okubeera oboolyawo ku ttaka lino eno. Ono n'okujjukizaamu nti yagambibwa okuba nti abadde yagula ettaka lino obukadde 10 nga yasasulwako obukadde 227. Ano munnange abantu be yaleeseeyo babadde batandise okulongoosa ettaka okugira nga babeerawo abeerenga y'abawadde bagira bamubeererawo ku ttaka erirye. Munnange bano abantu abakireyiminga okubeera nti ttaka lyabwe era lyali lya omugenzi Paul Kibi. Munnange nga beba nabaka nagadya nekiwewa bano nabo bakutte ekuwe batyo ne bagenda mpaka mu kibuga eno mu kisenyi bwe batyo ne bajja basasula ate munnange omukulu Sobbi neganga ye era yasitudde abantu amakumi nga asatu ku makumi ana bwatyo n'abatwala meri era nga basisinkanye mbu mu nyumba y'omutabani omu ewakawe ne bakola enteekateeka z'okulumbagana abali munnange Kalisa byabadde awadde okubeera akuttaka oluvannyuma bano bagenze era bwe batyo ne balumbagana kwe kuyisiŋŋanya bwe batyo ebiso amafumu na emigo egyabadde awo era bangi nnyo bavuddewo ku bisago bayitirivu nnyo wabula nga ye omukulu Sobbi yabadde akulidde ekibinja ekimu ekyapangisiddwa abakyala bali eri abaana abeeyita abaana b'omugenzi Paul Kibi munnange gwo ye Sobbi teyasobodde kuvaawo nga mulamu wabula baamukaliza emiggo emizibu era ne bamutematema yenna n'afiirawo mbagirawo ono oluvannyuma omulambo we gwalabiddwa nga guli mu kitaba ky'omusaayi awo wennyini ku ttaka teyavuddewo era bw'atyo munnange basobodde okumusitulawo poliisi nerabika nga yamuddusiza mangu nnyonyo omulambo gwe yaguddusiza mangu Mugomba hospital mu mochare era munnange asobole okuba nga agenda maaso n'okwekobejjeba munnange ate nga ne poliisi bweyongera okukola okunoonyereza kwayo njagala nkujukizeemu nti ono Sobbi okumala ebbanga ddene abadde n'ekibinja ky'abantu bangi wakati wa 30-5 nga bano munnange babadde batigomyanga abantu wano mu kibuga Kampala era nga munnange babaliisa akakanja ate ng'ate wekituuka munnaku enkulu nga zituuse ng'olwo ate kisukka era nno munnange wenjagala okutegeereza nti ono munnange leero tebyamubeeredde birungi ono nno niwe baamukwatanga nga munnange poliisi kkooti emuwa bondi emuwa beyiro bw'atyo n'alabika nga alya butaala paka 2012 ono munnange poliisi we yamunoonyeza okumala emyaka 3 nga bagamba nti kkooti ya Buganda Road yali emuwadde beyiro munnange gye bataategeererako ddala wabula Sobbi oluvannyuma yavaayo mu katambi ensinga emulaba bw'atyo n'ategeeza bwe yali ku midiya emu n'ategeeza nga ye bwe yali asse abantu abayitirivu mu kabanga ke yali nga akyali mubbi wabula njagala nkutegeeze nti era ono tebaamugambako era tewali yamukwata wakati ng'avuddeyo n'ayogera ebyo openly mu public wa kumgaita kumukutu ogumu munnange tebaamukwata ko wabula ng'ate kyavaamu nti baamuwa bwi mulimu n'agenda mu iso wansi w'omwami kaka bagenda oyo yamuwa omulimu wabula era nkujjukiza nti mu November nga 2021 baamukwata n'ababbi abalala 28 bannange bano nga bagezaako okunyaga ettaka wali saidza wali eri ewakiso munnange eka zino zaali nnya ezaali awo mu kitoogo baagenda era ne bakozesa amaanyi ettaka lino ne balisaako osengenge munnange wali enankuwadakala oba bakayita nankuwadde village kaliraanye kireka ebbiraawo mu wakiso munnange n'alabikanga ono yali abitetenkanya bwatyo embeeraze tezibadde nyangu nnyini ddala era abantu abasinga bakomentinga bagamba nti oboolyawo atuwonye munnange omuntu wabadde ajatigomya abantu okumala ebbanga eddene nga kwoteeka okubba nga ono afundikira agamba nti ye takwatibwako era ali waggulu w'amateeka wabula ffe wano tutuusa okunyolwa kwaffe eri famire ya mwana mulenzi ono Sobbi eyattiddwa nga tugamba nti ate kino kibeere eky'okuyiga eri abantu abalala abasuubira okubeera mu mbeera ng'ero nti munnange ennaku z'omubbi ng'abasinga bazi bakittaanya waneeno zibeera anazokka oboolyawo munnange ono bw'atyo bwe yavudde mu bulamu bw'ensi eno tugenda kuba tukutuusaako buli kimu enteekateeka z'okuziika omulambo bakomyawo batya wano wabula essaawa zino gukyali mu Gomba Hospital wali erisaidzaali
ali egomba munange bachagwe kebeja eranga aguli mumochali. Ngenda kuba ngulete ya videos na maluboozi agamu kwa agoge ya simba yo okuogera munange bwabadde nga tannafa obumu kubutambi bibu ya simba yo okukola. Ngenda kuba ngate imbu kutusako wanenu olabike ngate munange weuli ya kumusajja abadde omusajja obamu ite njasabigu. Webali nyo, webali edda.